Ajaba buzeko. The one and only. My bulichimu. Tato naba buzako. Let's welcome the one and only. Bane mujubisaje. Ori musawo simu yimbi. Yeta gomu amani. Let's welcome the one and only. Omwami. Doctor. Necho techimala. Omwami. Doctor. Sebunya. Hamusa. Ebyange bitono nnyo nja kubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala okuwagira kakyala kange kale. Thank you so much. Mwebale nnyo mwebalire ddala okwerekereza akadde kammwe, okwerekereza essente zammwe. Tukimanyi ebiseera bino si byangu, school fees kuzza baana ku masomero, naye mwebale kujja mu bungi. Onako olwaleero badde luzibuzibu, naye fe omuntu omu gwe twesigamira era namugamba kigenda kukwata era kikoze ki kikutte. Ate nsuubira nti she has stood a test of time, era performance gyateeseewo ebadde very outstanding. Thank you so much. Fe tubaddewo wali nga tunyumirwa.